Okusabira abayizi abagenda mu bibuuzo oba bayite ba candidate kutandikidde manyi ku Canaan Land. Nsaba ba candidate bonna abali wano muveeyo mujje maaso. If you are a candidate, which eno najiwaddeyo ne bagandi ba candidate bagenda genda mu which eno. Baina which emu yokka, and I really care about these young men and women. Omusumba Bujengo abakubiriza wamu n'abazadde obutalowooleza mu byamabega. Tewali nsonga ya kukungubaga olw'ebyo ebyabaddewo jjo mu lunaku olwaleero. Kubanga bw'odda mu kukungubaga bw'onakuwala essanyu Mukama lyakutegekedde mu lunaku likuyitako. So kye kiva kibeera ekirungi nti bwe bukya ku makya tunula bulungi totunulira mu nnaku ya jjo. Kubanga ku olwo bw'ono otunula obulungi tomanya Mukama kyateeseteese. Agambye buli lunaku lubaako ekisa ekipya n'olwekyo tebeetaaga kongobagira ebyayita. Oba obadde tomanyi kati kimanyi buli lunaku ekisa kya Mukama kiza bujja ku bulamu obwo. Buli lunaku ekisa kya Mukama kiza bujja. Ky'ova olaba oyinza okwebaka nga mwanyiize, mwayombye, mwakoze mutya ne bukya ku makya nga gw'olowooza nti no is mad at you ng'akeera kubuuzako nga yabivuddeko ekiro nga kyabitutte. Kati mulina ofubamu ababeera ewamu bw'ozuukuka obeere nga gw'omanyi kino ekisa kirala. Jjo temwatunuliganye bulungi kati keera obuuze ate buuza mu ssanyu. Togamba wasuza otya ggwe? Buuza mu ssanyu. Totandikira ku lutalo lwa jjo. Ebya jjo byawedde. Katonda ayagala kukola kigambo kijja. Omusumba Bujingo abayizi bana abasabidde n'abasiiga amafuta n'abalangirira k'obuwanguzi. Abaana bano bambale omwoyo n'ekisa kyo olunaku lwabwe lutuuse olw'ebibuuzo babiwangule. Tuwaba alwala mu bibuuzo, tuwaba afiira mu bibuuzo, tuwaba afuna accident mu bibuuzo. Era Mukama bonna nga bwe mbateekako amafuta ebirooto byabo bituukirize, bazadde babo bakuume. Ubamazeeko tuwabeeranga wa dropping out of school. Abawabudde obuteenyooma bwe baba basaba basaba obubonero obulungi. Abazadde babaleeta abalala beereeta. Era bano ye sample y'abali abangi abali mu ggwanga lyo. Bakandidate b'eggwanga lyo bonna abali mu centro, abali mu east, abali mu west, abali mu north be tutasobola kutuukako. Amaanyi go gabatuukeko n'amafuta go mu linnya lya Yesu bakole bulungi. Masomero gabatugasabidde ate n'amasomero ga choices zaabwe ge baba bagenda mu gennyini ebirooto byabwe bituukirire. Wengateekako gasige ku mutwe gwo saba obubonero bw'oyagala ate tosaba bubi teweenyooma. Saba obubonero bungi wenga kuteekako nawe genda maaso n'okwesabira. Abadde ku Canaan Land mu kusaba kwa leero. Byatumwebaze Godfrey Crusoe TV omunnyo.